Sabiti ewedde akakiiko akalwanira eddembe ly'obuntu nga kakulembeddwamu ssentebe waako Mariam Wangadya kawandiikira omuduumizi wa poliisi Okoth Martin Ochola ekibaluwa kibakuntumye okweyanjula eri akakiiko kano akannyonnyole ku bikolwa eby'okutyobola eddembe ly'obuntu ebizze ebikolebwa ku babaka abakyala wamu ne ku bayizi abasawo abali mu kugezesebwa. Olwaleero abakungu okuva mu poliisi y'eggwanga beeyanjudde eri ssentebe w'akakiiko kano Mariam Wangadya era ng'ensinkano eno tekkiriziddwa mu bannamawulire. Ezimu ku nsonga ezitutegeezeddwa kwe kubanga abantu naddala ab'oludda oluvuganya be babeera bagombeddwamu obwala kwe kubanga tebasooka kutegeeza poliisi ku bwegugungo bwabwe buno obuviirako poliisi okubakwata kuba banditattana emirimu gy'abantu mu kibuga Kampala. Okugondera amateeka okulaba nti aba ofisa bawe babateekateeka babatendeka ne batamenya amateeka okulaba nti n'abo by'obufuzi babategeeza nti kye babeetaagako kubategeeza siku kufuna lukusa kubategeeza nti bagenda kubeera n'olukungaana. Aida Nakiganda ngono yakulira eby'amateeka wamu n'okunoonyereza akakiiko kano mu kwogerako ne bannamawulire mu nsisinkano eno agamba nti abakungu bano bakakasizza akakiiko kano nga bwe bagenda okukangavula buli musirikale yenna eyali atyobodde eddembe ly'obuntu. Omukulu chairperson ategeezezza abakulu abavudde mu poliisi nti ebintu bino bizze bibaawo ebimu nga byennyamiza era nga twandyagadde okumanya nti ki poliisi kyekozeewo okunoonyereza ku nsonga zino era kiki poliisi kyekozeewo okukangavula aba officers abo aba abeetaba mu kukola ki mu kutyobola eddembe ly'obuntu. Ate n'ekirala nti kijja kitya nti abamu bakkirizibwa okubeera n'enkungaana zaabwe ate nga abalala tebabeera na nkungaana zaabwe. Abazze okukiikirira IGP bategeezezza nti indeed banoonyereza ku nsonga zino era abapoliisi abamu bagenda bakangavula kwebyo ebyagenda mu maaso. Bano bakiikidde ensingo bannamawulire okwekubira oludda lumu ku lunaku abakyala lwe bakwatibwa ku Paalamenti. Bingi ebyaliwo last week we baali bakwata abakyala ba MPs wabweru wa Paalamenti nti abamu ku ba officers baabwe bakubibwa abakyala bano naye tewali yakyogerako bannamawulire bonna bafokasinga ku side emu. Bo be babadde batugamba nti bannamawulire bafokasinga ku side emu. Bandyagadde bannamawulire nti bwe baba bareportinga ebintu nga bino bawe reporting ngeri balanced eraga sayidzi zombi. Mu nsisinkano eno abakungu bano aba poliisi bakakasizza akakiiko kano nga bwe bagenda okussaawo enkola esobozesa abaduumizi b'ebikwekweto byonna mu ggwanga okulaba nga bakola emirimu gyabwe nga tebakontana na ssemateeka era nga bagenda kussa essira ku ddembe ly'obuntu. Teeka ya taputa n'egamba nti obuwayiro buno obuli mu mateeka ge baali batambuliramu Area Police Act ne Public Order Management Act nti bukontana ne semateeka n'olwekyo nti tebateekeddwa kutambulira mu mateeka ago. Ne bagamba nti bo batambulira mu buyinza obubaweebwa semateeka okubeezaawo law and order naye bagambye nti mu mateeka buli agenda okuorganizing olukungaana ayina okubategeeza nga poliisi. Wabula tukitegeddeko nti abakuumaddembe abagambibwa okukubibwa ababaka abakyala nga bwe bagenda okuleetebwa mu lukiiko lw'eggwanga olukulu bagasimbagane n'ababaka abakyala be balumirizza ku kakiiko akavunaanyizibwa ku ssemateeka basobole okulaba nga babatabaganya. Carol Nakibuule yabadde ku Delta TV Amasukkulumu.